Bam Peter Dr. Kanswali de mu magezi eddagala lisobola okuloga omukazi n'abeera ng'akuwulira mu buli kimu ebiseera ebisinga bakazi bano bagenda ne basala amagezi ne batuloga nga tubeera nga tusala mugu nga tubula mu kasala kkubo banga tuli mu kasala kkubo musajja watto n'otuula mu ddiiro lyoba n'otuula mu nnyumba y'ogamazima nga wafuuka kiddole kiri awo nga wafuuka kiddole togambwako ng'era omukazi y'asinga okwogera mu maka go ng'era y'ateesa ebiseera ebisinga era nga buli kimu ne w'obeera nga muganda wakusabye ssente ogenda kuwuza ekigambo kimu tuno ogamazima tusooke tubuuze maama Naka. Na webuza tino mama Naka yakera kumacha na gina na kula sente mwana uangolike dogo. Na uosokolo kuloga mukazi uo na bilanga iye na iye alimu kachupa kachutex na bilanga kwa galo kwe kutula. Waliwe doga lio sokolo kwezi sangali kumuliku mwili guonga gomseja na usopolo okubilanga usopolo kuloga mukazi uo na bilanga kwa galo kwe kutula. Nga uo manito na uwa tulogane tuwa galo kwe kutula na uwe lunga omokuano go kwe kutula. Mwana uangolaba spam zezo vien kwaso zezo mwana uangu mukazi uwa bilanga anyuwa mko kabide. Nganyo amu kukukabisi, mwana wangu sopulo kubira ngu dira aspamze ezo, nozito nyeza kumu bidelio. Nomu wana hata niko kubira nganyo wako kubaju kina mochi kwa isa mkwano. Nomu gati ndo baby gama zimankurunzi. Zino spamze zangezenta demu na wengi kwa su zangezenta demu ziziko zini reze ziko ingira munda. Wento wenjagali mana yango jinkumi lebu luvele rangiranzi njizina yoka. Njagala mwana wangu, oba mukazi wangu, oba girlfriend wangu, oba gwegundi, oba mukazi gwegundi. Njagala njagala buli kaseera omutima gubenga kukubira gendi nga olaba spam zino zituuka ne zinjabya ngera zinzaabisiza mu manayo era wemanko zino zaabya ne zisobola okuzaala omwana wendo nange wonjagala zibenga zizaala omukwano omungi okwekutula njagala mbeere nga oyayanira nzenze kanze kanzeka mwana wange spam zezo zisobola okuloga omukazi n'abeera ng'akwagala okwekutula n'obeera nga yinayina alowooza ku ggwe spam z'omusajja ezo oziteekako katondo katondo nukateka mchupa oba mchoku kunya chono oba mumele yona yona omukazi agenda kuagala bampita Dr. Kanswali magizo subscribe subscribing channel yangenu nsobolo genda ku www.kanswali.com guba mtimagano kwa website nsobolo genda ku www.kanswali.com guba mtimagano kwa website osobolo genda ku Facebook unoteka mkoja Kanswa osobolo genda ku Facebook unoteka mkoja Kanswa osobolo genda ku website ngawe nkugambi www.kanswali.com osobolo genda ku YouTube unoteka mkoja Kanswa watu wala bido kusubscribinga.